Mbanirizaako nate mu another edition ku BTN Media Beyond the Newsroom then kwoteka SRK Media. Omulimu gw'okola nno gwe gwa muwendo mungi nnyo nnyini ddala eyeewaayo okubeera ng'ate buli kye tussaayo okiraba n'obeera ng'otugoberera. Yenzedde niye abatuusako ensonga zisemansonga ez'enjawulo z'oba weetaaga ate yo okubeera nga omanya. Njagala okubebaza mu abalabi baffe naddala abasubscribinze ku mukutu guno. Wenyongerera nno okukusaba n'obwombeefu obw'ekika ekyagulwa ennyo nnyini ddala vidiyo eno gyempere like bw'ogiwa like ojjaba otukoze bulungi then naawe nga gwe munuuli gwo ogusosola aba vidiyo zaffe osobola okubeera ng'ate yo subscribinga. Tugenze okutuuka wano olunaku olwaleero nga pastor Benny Hinn amaliriza olukuŋŋaana lwe mu ggwanga lyattu Uganda era bwe yavudde nga amaze okubeera ng'ategeeza nti buli aneetaaga okubeera nga nzija mu nsi ye ky'olina okukola olina kuyita mu Musumba Robert Kayanja. Bingi ebyagenze maaso n'okubeerawo naye omuntu yandibadde yeebuuza ekibuuzo nti okujja kwa Pastor Benny Hinn kitegeeza ki eri eggwanga lyattu Uganda. Tugambe nti Uganda ekyaliddwa era kuno okubadde kuddibwamu obaolyawo eri essala z'abantu bangi. Ebyo nno ebibuuzo byonna bigenda kubeera nga biddibwamu. Nzikiriza nti omuntu gwe ndeese olunaku olwaleero agenda okuba nga ate twogera naye y'oyo omutuufu asobola okunnyonnyolera omanye biki ebiri obuziba w'okujja kwa Pastor Benny Hinn. Owekitiibwa nsanyusa okukulaba ate olunaku olwaleero. Nsanyusa okulaba ssebo. Kale Musumba. Oli otya taata Mukama yeebazibwe. Amina. Bitambula bitya? Omukisa gwe wasaba kirabika gwe gwennyini tugenda tugulabako. Amina. Ubona lebo. Amafuta. Ompadde obwakona lebo Musumba. Amafuta g'otambulira mu taata. Mbabuuzaako mwenna abatulaba ku mukutu Mukama bawo omukisa mwebale kutulaba mwebale kutambuza butambi mwebale Mukama bawo omukisa. Amen. Tuline Pastor Ronnie Kalonji. Tusanyusa okulaba olwaleero wadde oludde olabikako ko wano. Naye musanyufu nangu kuddamu okulaba. Kimanyi ebibadde bitutuvuga okutuza eno bibadde bingi tudduse eno tudduse eri esebo naye twebaza Mukama. Weewaawo by the way okubajjukiza abatulaba tulina programu empya gye tuleeta egenda beerangawo buli lwa Sunday oba oliawo ebifa mu nsi y'omwoyo ebyo nno ebyebuziba abantu bangi balina bingi bye balabye oba oliawo nga twandyetaaze okunyumya embowoozi ezo enaabangawo buli lwa Sunday ssaawa 11 mpaka 12 era nzikiriza nti Pastor Ronnie y'omu ku abo bagenda okubeera nga bakwasaganya ensonga zino eno. Pastor Ronnie olwaleero tetugenda kugenda mu bya mu nsi y'omwoyo ebyokugenda mu ggulu nafaako n'endaba bino n'ebiri. Munnayuganda ali eyalaba yandyebuuzizza ekibuuzo nti okujja kwa Pastor Benny Hinn mu Uganda kitegeeza ki? Olukuŋŋaana walwabye lwadde lw'amaanyi. Yes, olukuŋŋaana lwadde lw'amaanyi. Twebaza Mukama, twebaza Katonda olw'olukuŋŋaana olwo. Amina. Naye kye ŋŋamba abantu era kye mbakaabirira nti ne bwe bunaakya ku makya omuweereza ow'amaanyi n'aba gy'avudde n'adda Uganda nga mmwe bannayuganda temwetereezezza. Ofaananako omuntu gwengobyeko dayimooni n'ateetereeza enkeera dayimooni ne zidda. Abantu bangi tubagobyemu emizimu naye n'addayo mulumbe gy'abadde neruddamu n'ayoola n'akomawo. Abo bemulaba nga dayimooni tavaawo mande to mande gwe basabira yavaako emizimu yabuuka aba alina waggula oluggi. Twatidde nga tulaba ne bakyala babasumba bagwa ne tugamba yiyi. No, omusajja mwami Benny Hinn Mukama tumwebaza nti yamutaddewo be bamu ku bataata be tulaba. Naye ffe nga Uganda kye twetaaga kwetereeza. Tetwetaaga basumba balinga Benny Hinn. Tetubeetaaga for now. Twetaaga Katonda nga Uganda kamba buli banje bali basaba omusaayi gujja. Mwawuliddeko nga lwayogera ku ky'omusaayi. Otandise nno okututuka kati speed. Omusaayi gujja abantu bagenda kufa ebya serious. Bye tulaba ffe. Mu kujja kwa Benny Hinn walabyeyo. Buli season eyina ekigambo kyayo. Buli season eba n'eddoboozi Katonda ly'aba ayogedde nga lya season eyo. Season gye tulimu yaaki
niyo tulekerawo okuzimba abalokole ebyamagero tuzimba abalokole abagenda mu ggulu kubanga oli Katonda gw'omuzimbira banyabo ne basebo yakola ekyamagero ate ne kibeerawo yakikuuma ku bulamu bwo nti tulabyeko abantu abeezimbye ne bakoma ne batuuka waggulu n'amaliriza nga agudde kubanga tasobola kwewanirira ne Katonda bwakuzimba ndabyeko olumuvubuka kasanga te ekkanisa mwe yakulira nga buli muntu yenna mugamba twakuloose bate ng'oli musumba w'amaanyi ng'ebyaddala asaba deliverance ne ziba naye nga tali musumba mu kkanisa be bamu kubakwatira musumba bayibuli olw'okuba abakadde n'abaweereza baamuteekako ekyo twakuloose kubuulira amazima amatuufu bwakya ku makya n'agenda n'akola ekkanisa ne yeewaggula ekkanisa emyezi 3 omwezi gumu ekkanisa yali ejjudde n'abamu ku baali mu kkanisa eri ne bajja mu kkanisa eno emyezi 3 gyagenda okuggwako emyezi 3 nga mu kwaya mulimu abalina embuto mugundi mulimu abalina embuto za musumba emyezi 3 yes emyezi 3 ebikamabulire buli season Katonda agiteekawo n'ateekawo n'abagikoleramu n'ateekawo n'ekigambo kya season eyo teri muntu gwe nalinda byeko nga season yakulima ate n'ajjayo bikungula season eno gye tulimu si yakungula si yamakungula mbusimanya ngenda kugula ennyonyi ngenda kugula kino banyabo ne basebo abalokole tubazimbidde abaana ba Katonda tubazimbidde ku kubonerera byamagero ne tuganye okubazimbira mu nkolagana yaffe ne Katonda twetereeze enkolagana yo ne Katonda yegenda okuzimba abantu bangi bagenda mu magombe bafa banyabo ne basebo ekkanisa kankubulye taata buli kyolabanga kibi kiri mu ggwanga lino kivunaanyizibwa ku ffe ekkanisa nkiddemu buli kyolaba kyonna nga kibi mu ggwanga wano kivunaanyizibwa ku ggwe ekkanisa Katonda buli omu woli kafo wakutadde ku mulimu position gyakwesigisizza mu dduuka lyokoleramu banyabo ne basebo Katonda aba akutaddewo olw'ensonga buli kihapeninga mu kifo ekyo banyabo ne basebo kibalira ku ggwe kyova olaba obufumbo buweereza ajja kubuuza bangi lwaki wabuddukamu abaana bakuwadde buweereza edduuka lyakuwadde okolereko nodidde minzaani n'ogitemako ekigundi olwowe nabadde jjo omusajja nemugaka nepimeko okukaninyeko ku kyuma kyo nanga mukama wange twatemako kilos Katonda buli muntu agenda muweera embalira nakubuulyako okoba emabegako nesanga ndoota ekirooto nga bampita lweniyitawo ne bantwala mu luumu bwe natuuka mu luumu naye nga mpita mpulira buuliza eddoboozi ng'akutte ekyoko ali mu kuwandika ku kisenge amannya g'abantu buli muntu gwe nali nsisinkanyeko nga mbuuza ono aliwa nti mukama wange simanyi gye yalaga ono aliwa mukama wange oyo yavaawo obuvi ku kyaki n'agenda teyaŋŋamba nange yakombuuza n'aŋŋamba banoonye tuli mu kiseera taata ekyo tulina okudduka ng'abaana ba Katonda okudda eri Katonda tuleme kuzimbibwa kubonerera byamagero bayibuli egamba nti obonero taata n'ebyamagero mmere y'abaana gwerinda njagala ndabe Uganda bwekyuka olw'okujja kwa Benihini njagala ndabe so kwegamba buli yagenze wa Benihini adda nona kyamagero tompanda bigambo mukamwa nedda mbuuza musumba tukubawe twagala okubeera nga otutangaza njagala abantu bano bategeere tuve mu kubeera abalokole oba bakkiriza Katonda olw'ekyolwaleero olw'ekyokulya nti gwe lwotalidde tobeerawo okitegedde kati nkubuulira amazima abantu bano tutereeze kati musumba ogamba okujja kwa Pastor Benihini kyandibadde necessary nnyo singa ffe tuba twetereezezza kyandibadde necessary nnyo singa twetereezezza bwe tuba nga tukyali wano taata nga abaana abaalokoka ne bajja mu kkanisa bali mu makomera wulira taata abaana bajja mu kkanisa baalokoka bali mu makomera bavundira eyo naye ng'ate kiva mu kkanisa okitegedde abantu bafiira mu kkanisa abantu tuvula ne Katonda revival atandise gikola mu kkanisa kubanga buli ekiri ebweru tubabuulira ne bajja mu kkanisa ate mu kkanisa wavundu tuvula bannabbi b'obulimba beeyongedde nkugambye bunafu bwaffe ng'ekkanisa bunafu bwaffe tetukoze kye tulina kukola gwegenda ku luguudo bulire enjiri buli akuyitako ojja kumulaba gwajja basoma omanye toyo kati anvumye nti ninga kino oyo anvumye nti sitegeera buli abalokole buli wetwogera balaba nosensi
olwo na buli enjiri omusajja nangamba simanya nawe olinga musumba gundi batutwalira ddala ng'ebitagasa batalina makulu tutereeze ekifaananyi ky'ekkanisa Katonda olwajja tutumira abaweereza nze kankubulire season gye tulimu mulimu okufa okungi season gye tulimu abantu bafiira mu makanisa abannabbi b'obulimba banywa omusaayi gw'abantu ba Katonda nemabegako nafuje n'okwolesebwa taata nendabanga olw'omusambwa gukulembeddemu gwe bayita ba solo collectors bali makanisa wanje bakuŋŋaanya myoyo omulamwa gwabwe baagala kutwala sitaani ali mu kutwala tatudde mu ntebe ekkanisa ffe tuli mu kulowooleza mu byamagereza njagala ekyamagereza n'oyo gw'olaba taata ng'agenda kufa enkya gwe n'omuwa essuubi ly'ennyonyi atereeze ekkubo lye tutereeze amakubo gaffe no Uganda tulina okukka wansi ne tudda mu kwegayirya ku lw'eggwanga lyaffe ate ne tubeera bumu buli muntu yenna gw'olaba ng'akuba ekyobumu mulabe wa kkanisa kiringanga taata okuŋŋamba nti neyibawo agenda kujja atereeze ebizibu byewamwe mu maka gammwe okitegedde kino kye tuliko banyabule basabo kyakwenenya ku lw'abaana abasibibwa okujja kwenakutiddemu musumba era kankubulire namulabye ng'agenze ne mu State House n'asabira ne muzeeyi muzeeyi wano waali weewo n'agenda ku nominations nga mugumu nagambiddewo kati kaweddemu naye nno ebyo bya muzeeyi tubijjewo tobyogerako tonsiikuula musumba yogera wano oli free musumba okwogera yogera tonsiikuula ebya muzeeyi bijjeewo tonsiikuula taata ninga ekituufu nkubuulira nafunye okwolesebwa nga bategese pipa za musaayi awo wetwabadde bategese pipa z'omusaayi abantu bagenda kufa banyu mulabe yayagala kuŋŋaanya musaayi ffe kanisa tuli mu bubonero kakati mukama you receive what musumba kyekiseera taata kyekiseera abantu naffe abasuma mutukube mu tooki abantu babakuba mu ddatoki ne balabanga ebyabasumba tebikyabagattako nedda sebo tebannakuba wane Uganda ly'eggwanga erikyasinze okubeeramu nonsense nti bakwogerako ekigambo mu ddakiika ne kitunda dhaani amazima nga tokikoze era okukkiriza ebintu bye biyita ku social media wane Uganda ku 1,9 eno 5 y'ebituufu bakwogerako ekintu omukulu twamulabye wano nga musajja kuggwe okusinziira kuggwe biki lessons ki zoyinza kwa Pastor Benny nogamba nti okujja kwe kino nekino ze lessons za kanisa okutwaliza wamu kubanga nze mulimu ebintu bye nalabye ne mbaamuko kyenyiza okuyita nga spiritual visitation yabadde y'enjawulo ne tulabako ku basumba abajjula ku mwoyo mutukuvu by the way twalabye ne maama Naabagereka bamusadde ne bambi yakkiridde empola ne bamutuuza mu ntebe tebamukkiriza maama kugwa ne tulabako ne mukyala Musumba Kayanja yennyini nga naye y'omu ku abo abalandinga wansi ekintu ekyabadde nga akabonero akalaga nti wabaddewo ko spiritual visitation mu conference eyo musumba gwe lessons ki kati kankubulye taata Bayibuli ya kanisa y'ebiro eby'oluvannyuma gyeyogerako tennabaawo wagirabye kubanga byonna bye tulaba si bipya bibize bibaawo bya bulijjo tulina kulwana kubanga twayingira season ey'ebiro eby'oluvannyuma tulina okwerwanako ebyo eggulu bye lyogerako Bayibuli byeyogerako nti birina okuhappeninga ebitannabaawo bibeerewo kati kankubulyeko n'ekirala kye nalabye ebbanga siddene nkubuulirako ebbanga siddene taata ebyokutuuka ku biro by'oluvannyuma omuweereza omu ajja agenda ku basumba abanene mu nsi yonna ku basumba abanene mu nsi yonna omuweereza omu ali mu preparation ye ali mu kwetereeza nze bwe mutunula mu maaso ndaba omusajja ali mu kweteekateeka yeeteekerateekera gy'agenda very soon amawulire gajja ebintu ebingi ennyo mu nsi yonna nti abadde ayogerwako ebintu ebingi mu nsi yonna abamanyi mwe abamawulire bwe mutunula bwe nti
ne musumba nsinkanye obuzibu bungi nnyo most especially n'abasumba ab'enjawulo nga boogera ebiro eby'oluvannyuma bituuse banaye mweteeketeeke byebiriwo ebyo mwe mubijjawa ffe tubiraba kyolina okumanya taata no kyolina okumanya nti waliwo abantu nga Katonda yabatonda nga banjawulo ate buli mulembe gubaako n'abagenda okugukoleramu guno omulembe Katonda abaleeseze nakyaliranga abantu Katonda baali mu kuzimba bagenda okukolera mbiro bino eby'oluvannyuma bangi n'abamu tebannaba kukimanya oyinza n'okuba nga oli omu ku bo Katonda bakwezuula balina ekyomuwendo ekikwekeddwa mu bulamu bwabwe kigenda okugolokosa abantu balokoke badde eri Katonda okitegeera taata so ensozi kyova ngamba omulokole yenna bw'obanga woobeera mu bulamu bwa bulungi mutambula bulungi ebintu tebirina buzibu manya oli ku kikyamu essaawa zino ze tulimu olina okulumbibwa oba oyagala oba toyagala olutalo olina okululwana oba oyagala oba toyagala tuli mu season taata ekitiibwa kya Katonda we kirina okulabika nga tekinnalabikako yadde kayinki kati omuntu alina kukola nze njagala ndabe nti waliwo embeera yakyuse embeera y'obudde yakyuse embeera y'obudde egenda kweyongera okuba obubi ate mu myezi ezo egiddako paka December tugenda kutandika okuexperiencing kye bayita ekiddedde musumba ekyo tekibadde ngawo okutandika ogw'ekkumi mu Seenene ekiddedde nga ekiddedde kino kye ŋŋamba nga nammwe mukiraba nga si kya bulijjo ekyokubiri ennyanja zigenda kutandika okulya space ey'ettaka abantu akaalo bakasengule nga basseemu n'okuttamu abantu musumba nno olabika tobanga ono Matayo yatandikanga okusoma ebyafaayo n'atubuulira abanaafa oyo muyaaye nafuna abantu bajja mu kansolingi tuba bakatuuka bwe bati batudde njogere nabo n'abakubira essimu nabagamba ogenze waloni nabagamba eyo mukolayo ki nabagamba muyiteewo wano eyo muveeyo yes nga abalaba yes akolagana n'emyoyo gy'omumazzi kye bayita marine spirits era buli muntu agendayo buli alina akakomo tobula obukomo bweyongedde naye banne abantu tuleme kubeera ndingidi akakomo ako bugenda tuka ekiseera bubakyukire bugenda turning against them kugenda kukiwulira avuga boda alina akakomo kamusota baba initiating kyova nagambye taata 666 abantu bagirina mugenda gifunira mbukomo bwammwe mulokole naawe ogule kakomo kakopa mbukopa okuuma genda bwoba olowooza nti kakola security genda mu motoka yes tulina okugezesa ebikoleddwa akati lwaki bakamba omusajja atunda gundi atunda ufa akalina taata talina nakyalya mbundi yaguze kakomo mbukamuwa security Pastor Ronnie okitegedde taata olwo Uganda twetaaga kwekola mu mulimu tetwetaaga muntu kuyingira mbizibu byaffe teri agenda kwegayiririrako gwe kyovula bino ebintu bya Katonda lwoya lwa mu nnyindo olwekuula wekka kyovula twabyogedde abamu ne bayomba ze sifaayo eyo level y'entegeera ye y'omwoyo gwogamba bino ebyokuleeta abasumba okuva ebuli n'eri tebirina makulu nga tetweterezeza n'ekirala kyekiseera tulabeko ekkanisa ng'eyimirira ku lw'ekkanisa tekiseera tulabeko abaana baffe abayimbi nga bava mu mabaala nga tubasasula bulungi naye oli muweereza oleese omuyimbi okuva e Nigeria omuwadde $225,000 ono bw'ajja wano ku kyakiyo mumuyisanga ebitatagasa oyogedde akantu kankayise wano era banaakasalamu bakasalemu omwana Titus Kuteesa oba omumanyi yagenda mu kanisa emu nga bateesezza abaana nga ne beekolamu omulimu ng'abaweereza naye nga kati munoonyezeyo amafuta ga mitwalo ameka 5 bamuwa akasente Titus bwe yatuuka olwamala okuyimba k'abaweereza twabadde tulina ketukoze eki ketumutegekedde baleeta ebbaasa musumba ng'abagamba ate ne bbaasa nti twabadde tumunoonyerezayo amafuta musumba okebera mu bbaasa nga mulimu ameka nga babuuza bulijjo nga zino temuzireeta waneeno nga mubuuza emmotoka enywa mmeka genda wali eri emmotoka nga muwa $5,000 n'amugamba genda baleeteyo akadomola awo bayiwemu amafuta okuva wano tuuka yakyolaga amafuta ga mmeka omwana nga nayeta naye agamba owe musumba
bayiwa mafuta mu motoka yo naawe okole ki otambula omwana n'avaawo so kino kirabise nti ba gospel artist tebafunyiimu yadde akamu n'akeddagala era bayita mu mbeera y'okusomoozebwa okw'amaanyi bwe tubanga gospel fraternity omusajja muyimbi wano Uganda mumumanyi serebu yakwata gospel fraternity abayimba kati n'abayimba edda n'abagenda okuyimba bali mu basement ye ekanisa amaaso gafu yes yakwata gospel yonna tovalaba buli muntu yenna ayimba ayagala kukola kolabo naye era sikiririza na musumba yenna akkiriza muyimbi wansi kuyimba katuuti obanga didde embize kutte eridde ebisesemye yonna yesesemedde nongireeta mu kifo ekitangala we kikolebwa abo abayimbi bali ivo bw'obanga omuntu asobola otegeka ekivulu ng'ennamba esinga obungi okumulaga mu kamera nti tekyafulopinze flopping kyekyo tekyamusaze ba emizimu gijja ne gyegatta mu bantu ennamba neewera omuntu oyo gaali wano mu Uganda babikola tetubibagamba tetujja bagamba nti gundi oyo omusajja akutte gospel fraternity eri mu basement y'essegu jeri buli muntu ayimba avaayo ng'agamba njagala kola kolabo naye lwaki ayagala kola kolabo naye omusajja oyo alina omukyala honorable nvaako tonkumira muliro olwali tulina omuyimbi omukazi takyayimba niba muwe ekitiibwa buli muyimbi yenna amuwe ekitiibwa ye omulimu gwakola ali mu kurikulutinga kyokka ate ku mbaga z'abalokole kwayimbira mu kanisa mbaga ya musumba nayimba nayingira katuuti kankubuulira ekitangala we kikolebwa ovala Katonda omwaka ogujja ajja kwettira abantu ekitangala we kikolebwa olaba kankubuulire buli lwoyonoona katono bwe kati omwoyo mutukuvu adduka Katonda adduka n'avaawo n'abeera eringa gyakulengerera tayimirira wali kibi tayimirira takwatagana na nonsense ne kati golesi kyovola abanyabule basema gwe tunuulira obulamu bw'omusumba waliwo omuweereza gwe tunuulira obulamu bwe before ne kati gwe tunuulira obulamu bwe before na kati abantu basumba alina bikyayini bambadde omusalaba kitegeeza nti owakanya ogwo omusalaba buno bubagira owakanya okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu ng'emisalaba girine ku kanisa ku makanisa nga era emisalaba gyegimu gyegiri ku malaalo tuvulama nkugamba nti ekkanisa ezimu malaalo ebyo bunafu bwaffe ng'ekkanisa bwe tuba tuyinanga abantu basaddaaka abantu mu kanisa bino ebintu si byakubuzaabuza abantu kati biki bye baba bakkiriza anti kankubuulire bayibuli eyogera gye tusoma tibbira ebyoluvannyuma bannabbi b'obulimba bajja kweyongera naye bayibuli etugamba mujja kubalabira ku bikolwa byabwe aleeta omuyimbi ate omuyimbi nga mumbejja magombe soma muleka mugenda tugoba munzikiriza nedda sebo si kugobagoba mugenda tugoba ogamba nti just kwetereza kuba kuwakanya kuzuukira kwa Kristo kati kankubuuze taata nezijukirayo n'abaalina karoti n'emboga mboli ebiddiini zino ebenzikirizamu zirina bannyinizo ffe tuzeesonyiwa abaddugavu no buli ewali original wabawo dupe ate dupe mungi nnyo mbalokole bagyozezaamu nnyo kyova olaba waliwo va mu gundi endiga ze zankubirako essimu bakuyombesa va ku musumba babambaza ngambye wano ku Gayaza Road waliwo ekkanisa bw'oyingira bw'oti omulyango waliwo emisota ebiri gyekozeemu bwe giti gyetunuulira bw'oyingira bw'oti gikuwandako amazzi bakwambula okutegeerako ne bakwambaza okwabwe musumba ne bwajjamu empale tugendeyo tulabe emisota egyo tosobola bisa n'amaaso ga mubiri gwe gamba Mukama kyoba okolera kyekino buuza Mukama ekkanisa eyo bagiyitaani ajja kutwala Mukama obunafu mu kanisa bungi ne bwe munaafuna tosobola kera ku makya n'ofuna taata mulala oyo yakuzaala yoyo so abaweereza kirungi bajje bakyale bakole ki naye ffe ne bwe banaakyala nga tetwekozeemu mulimu tetwetereezeza ogenda sigala ng'omulimu w'embogo olima kati ebyo tebasobola biraba anti buli omu Katonda alina gwe kyeyamuwa ate n'abalala abantu weereza bangi bava ku Mukama
katonda olwe byama katonda byatesigisa abantu bintu bino binsobera munnaye bintu bya katonda olumu byewuunyisa osobola okusanga omuntu nga yasigaza ekisa ky'okusaba nga asobola osabira omuntu n'akola buli kimu n'awona naye nga katonda tamuliiko. Kati kankubulye taata bangi owulooza nnimba katonda bwakuwa teyejjusa takugjaako kati sitaani lwaki tusiiba ne tusaba oba okyajinga kiri kyolina already kati wajja okikyajingidde kyekisinziira wawa okyajingidde kati abala sitaani yakola kugambye natulako mu meeting e Nigeria ng'ogenzeyo linnyo banzija mu mubiri ne bantwala Nigeria gye nasanga nga bali mu kuteekateeka wulira taata kyali bwe kiti no njagala abantu bano bakitegeere nti waliwo ensi endala nti omuntu agenda okufa ayita mu mutwe oluggi lweggula weeruli wano ojja ddulaba ng'oteekayo tolina gojja kunyumiza nti omusajja yalwogerako gyeruli bino byonna bye tuyiseemu tubiyiseemu katonda ng'ayagala tubikkulira tugamba abantu kyovulaba kyekiri omugagga yagamba Ibrahim namugamba nyamba gamba Lazaalo akwate olunwe akwate mu mazzi ajja ateeke ku lulimi lwange mpulira omuliro okitegeera taata gundi n'amugamba nti ku nsi abaliyo bakola aboogera ebigambo byebimu byebino bamala kubanga yali asaba ng'agamba munnange baganda bange baleme kujja mu kifo ekifaanana bwe kiti kale mugambe Lazaalo addeyo ababuulire abagambe nti gyendi naye mbonaabona Lazaalo ne bwe yandikomyewo tewali yandirokose era bandisigadde bagendayo kubanga abantu tulina obujeemu kyovola n'obutonde bugenda tugulokokerako kugambye enjala ejja okufa okw'amaanyi kujja twetereeze ffe nga ffe kino luno lwoya lwa mu nnyindo ne bwe banaakusabira ne bakusimbako abamu n'emikono ginaatera okumera ne bwe banaakusabira ebikono ne gimera babulira ensi y'omwoyo eri mu kutuzaalira ebintu bingi tutambula n'emizimu givuga boda givuga takisi abamu tubyogera balowooza tusaaga ku mulimu gwo ogenda kujja omwana ow'obuwala ajja omuwase omuyimbi omu wano omumbejja emagombe sitole ye yeeno nti omusajja yamujja mu kkanisa n'amukuba ttatu wano emabega wano bwe wati omusajja n'abulira mu gundi muhanemuun omuyimbi yali ayimbira mu kanisa n'atandika okuyimbira Sachula abaana baffe ab'obuwala abayimba wano Uganda abayimba Sachula music balina akalandira k'obulokole ebyo bye tugambe kanisa egolokoke tuddemu amagezi kye tulina Bayibuli egamba nti nzija mangu nyweza kyolina omuntu nata kukyamyanga kyolina kinyweze Kristo buli amuloota akaaba tetuzimba balokole babyamagero tuzimba abalokole nze katonda yanteekawo kuyisa gaali mu buli muntu oba oli mu mirako wabyamagero oba oli mu Arise bwenna nnyabba yisaamu egaali kubanga tulina our main goal gulu abantu bali magombe bakaaba gambo bulooga wammwe omu wano atambula akaaba yejjusa ekyo kyeyalina okubeera olwaleero bazza obutambi bwe ng'ayogera alinganga aliwo kiyalina okubeera ekyo yalina kuba mubulizi wa Njiri nga n'amafuta g'obunnabbi agalina ekirabo ky'obunnabbi kati yagenda akaaba abonaabona gye tulina okukola tugolokose crusades sente ze tuteeka mu gundi okukyaza nnungi ne banyabo ne basaba waliwo ekkanisa ezisonda omuzindaalo emyaka 7 nagenda ebusoga ng'ekkanisa esonda omuzindaalo emyaka 7 balina emitwalo 18 muzindaalo guno gwa gundi kyekiseera tuddeko sebo soko oleke nkusalimwawo kati niya kirimu olunaku lumu ye mwaka ki tewanaayita myaka ena president yayita abasumba bonna mu ggwanga ojja kujjukira olunaku olwo era yakwata miliyoni zaali meka 15 zeyawa abakulu ababiri abeeriraanye bw'otunula ring road eyo bebaali bakulembeddemu era abasumba n'okimanya abasumba abamu bavawo ku lukuŋŋaana olwo essaawa 3 ez'ekiro nga beekuŋŋaanya ssente z'emmotoka ebazzayo nga tezinnabawo nga teziwera nga tebaziina ne badda mu byalo abaava eggulu abaava ekyankwanzi abaava emasaka ne baddayo naye yadde obbaweerezaayo emitwalo 55 naye nga omusajja bwe yajja Museveni yabagamba banaye ente yammwe sisobodde gireeta nga etambula yina eri mu ki mu bbaasa n'azibakwasa nze ndaba n'okulaba bana amadiini amalala
government ebawa ssente naye olw'okuba ffe banjabo ne bassebo tetuli mukama atugamba okubeera organized eggulu mukama yaŋŋamba nti gamba abantu bange nti waliwo ekijja naye bwe kinaasanga ekkanisa ng'eri bweti etagala nga tetuli wamu tetuli bumu kigenda tuyisa bubi kigenda tukola bubi bwe bityo bwe sebo ekkanisa kyekiseera twesupporting twewagire tuyamba abaana abayimbira mabala nze nkubulira mpulira obulumi omwana agenda nasula mu studio nga luyimba lwayimbe lugenda kusumulula abangi banyabo ne bassebo ne bukya kumaca n'omusanga ng'ali mu bbaala mbalaba wano gundi nalabako akatambi bisimanya federation ng'abaana bayimbira ddala abalokole ekitangala tekitabagana nakizikiza tekisobola ewali ekitangala atamu abatagaba ssente mwabagala babayimbire kuba mu ngalo mukama ndi mukugolokosa abaana bano n'ekkanisa tuddemu amagezi ag'omwoyo bino byakuddamu magezi kyovola banze enzimba omulokole musumba ekkanisa eyinza okukyukako ejja kukyuka revival tennalabika mwababadde muwoza muzimanye revival tennabako yadde tennalabika nga mwe mutugaba tuli mu biseera byankomerero tuli mu biseera byankomerero naye revival tennajja abayina okukola revival beebase omanyi nti mu kanisa olwali tulina abantu nga tamanyi kusaba naye nga amaze mbulokole emyaka 15 nga tamanyi kusaba nga ye buli kimu areceive nga amanye ebigambo bisatu aleluya amina I receive mwe bali tuzimba abalokole abasobola okusaba tuzimba abalokole biseera byakwambala byambalo bya lutalo tuli mbiro bya lutalo mulokole buli kyapeninga kiri against you ng'ekkanisa eggulu litunulidde kanisa katonda munyiivu buli aloota Yesu amuloota akaaba lwaki akaaba ekimukaabya nti ekkanisa gyagenda okukima eri muzannyo ategedde tuyambe kanisa tuyambe bannaffe abali mu byalo amakanisa kanti kankubulire nammwe abatulaba abali ebweru njagala nkuggyemu gundi eno endowooza eno no ya kisiru nti ekkanisa ennene mwe muli katonda ekkanisa mu byalo mwe mukyali katonda feno zino zetulaba zijjudde olunaku lumu ndi ku church nkutte simu yange ndi mukulaba bwe scrolling abaana bategeka kamera bataddeyo amatala biki ngenda ku service ya kawungeezi ngenda kulinnya katuuti abantu bazze nga ndi mukulaba bwe ndaba gundi yaffe YouTube channel bane mu subscribing eko ku YouTube channel yaffe Arise Church International Ministries Uganda ngenda okulaba ngira bwenti scrolling ngenda okulaba ekkanisa eri wano mu kibuga y'amaanyi omusumba mulamu era abulira ekigambo kiramu naye ng'ekkanisa musumba kanisa olwalero ejjuza abantu bangi naye ngenda okulaba mu bantu nempulira amaaso galinga agawanyisibwa bwe mba nalaba gawanyisibwa mpulira nga bwe bataddeko akasaanikira ke basumulula ngenda okuwulira ngenda okulaba ku simu ngenda okulaba nga omusumba ayambadde saati yawayite ataddeko ettaayi ali mu kubuulira n'amanyi ng'ekigambo kiramu naye nga baabulira abalaba bo weebali naye nga tewali n'omu ng'ekkanisa nkalu eddoboozi ne liŋŋamba nti kanisa y'ebiro eby'oluvannyuma bwetyo bwefaanana banoonyako katonda amanye abakuuzi tagenda kubawa amanye abakuuzi abantu tuli mu kukuula katonda kukola enkolagana ne katonda agenda kuwa byonna by'oyagala nti ekkanisa basumba ekkanisa nga bantu bangi naye nga abagenda mu ggulu bali bati ebyaddala abagenda mu ggulu batono ebyaddala abagenda mu ggulu batono kubanga abalokole betuzimbye tubazimbidde ku kimu tebamanyi kusaba tebamanyi kwesabira tamanyi na bya lutalo bino ebiro bya kumanya lutalo kubanga lwe tugendamu okitegedde taata biro bya kumanya lutalo twe supporting ng'ekkanisa tugende mu byalo njagala ndaba abaweereza abagenda okuba olukuŋŋaana ebusoga regioni y'ebusoga bagamba abasumba b'ebusoga twagala kubasisinkana tuva ku ssaka bwekiti tugenda kujja tubayambe amakanisa gazimbibwe tubawe emizinda tugambe nti twafulumiza emizindalo gy'obuzinda anti n'obuzibu obuli ku balokole buli omu amanyayo olunyiriri lumu mu bayibuli atandika ekkanisa musumba anti kyetwagala mu basomese ekkanisa ze mulina ennaku zino teziriiko misingi anti obuzibu bwe tulina omuntu yaga obuzibu bwe buno nti ffe katonda basuumuusizzaako tetukoze kye tulina kukola njagala mpuliriyo omusumba n'abasumba beekuŋŋaanyiza nti tugenda mu regioni yaawa tugenda mu Kampala metropolitan twagala banyabo ne basseba abasumba tukuŋŋaane tubeeku bye twogera tubasomese kyebasomeseza abasumba bakizeeyo gwe kubamu akafaananyi ng'abalokole mu Uganda beekuŋŋaanyiza Uganda yonna ne twekuŋŋaanya ne tukaabirira eggulu amazima ga katonda eggulu teriyinza kusigala katonda olaba omu osobola okukankanya amagombe naye ate nga mwegasse wamu nga muli ku mission yemu
ojjukira omunaala gwe Babeli Katonda yagamba n'abasajja bayaaye baagala kujja ssebo naye olwali tewali yazimbye kituuka mu ggulu naye abasajja mu biseera ebyo tewaaliwo tekinologi naye baazimba ne bayitambire kino kye twetaaga tubeere ng'enkuyege tukwatire wamu ekintu ekinene tugenda kirya tukimemengule kankubulire omulokole asobola okukusabira n'akyusa ne gavumenti omulokole kye bayita viviology enkola ya viviology gye twetaaga mu kanisa kati eyo yeeriwa yeetya kankubulire singa abalogo bakimanyi singa abalogo bakitegeera kye tubalowooleza era singa okimanyi kyosobola okukola ng'otaddewo kye bayita viviology yenkola y'okuteeka evivi si kukalakasiza ku street agenda vivi okitegedde taata ekkanisa eri mu buwambe sente zonna ze twandibadde twandikwe egenda tulina kubeera bumu tulina okutuula ne tuddamu ne tutereeza bino ebyebitiibwa by'ekkanisa ya Rise no kanisa ya gundi bikoma wano Katonda alaba kanisa emu kyovula bagamba abayigirizwa ati mugende mu kisenge ekya waggulu mu bumu teyabagamba nti Petero genda oddeyo ovube okitegedde taata tuddemu tusupporting bannaffe amakanisa galiyo gasitavinga ne renti amakanisa galiyo bagagobye nalaba ekkanisa nga bagisenda live mu kamera live ku TV abasumba basirisi ekkanisa yasirika ne bagisenda ninga singa omusumba omu ow'amaanyi ava inaga bane temudda mukwata ku makanisa bandisirise tugolokoke buli omu kati kankubulye taata obu TV n'obu radio Katonda bwatuwadde nga ekkanisa tuli mu kuzimba tubukozesa kuzimba Bwakabaka bwaffe abantu bali mu kulwana endiga zagundi endiga mujeno oyo mubi mujeno omubi gwe beesibeeko bakuŋŋaanye batuume bagenda kubakubuuza gwe bakutuume bayite kyekiseera n'ekkanisa kankubulye tebatubala mu magezi Musumba Ron omanyi leero nkuwambye buwambi naye nga jangu tukolemu wano ebadde mu kukola review mu kujja kwa Pastor Benyin mu Uganda naki kyekitegeeza newe ekkanisa bweyimiridde nga bwe tubiyiseemu byonna bubaka ki obwo bw'oyinza okuwa bannayuganda oba oliawo obubazzaamu essuubi ku ki oba oliawo ekiddirira akati taata wawulidde statement waliwo yampeeza akatambi nga omusumba Benhini ayogera alina statement gye yakoze mwe abamu mwe mwalabye bulabi musumba Benhini ng'abuulira fe abamu tusukkako awo nze bwe nkutunuulira ngambe ntera okugamba abantu nti bwe mba naakolagana n'omuntu ennaku 2 zimmala okumutegeera ne bwe naamukwata okitegedde taata bwe naamukwata ngenda mumukwata ntya kubanga tetufaanagana osobola okuba n'amafuta naye nga waliwo ebitakwatagana so yakoze statement naga nti yamala emyaka esatu nga tawulira Mukama mbu olunaku lumu neyekanga obaddewo ng'ayogedde naye mulokole ekyo kibaawo kati gomanyi myaka emeka gy'omaze nga tawulira Mukama bw'obanga tomuwulirangako golozo omaze emyaka emeka nga taliiwo kubanga bwe mba mmanyidde eddoboozi ly'omukulu honalebo waffe agenda okuddako bwe mba mumanyidde bwe bukya ku makya ne bwe musanga avuga emmotoka nsobola okwogera nga oyo honalebo kubanga erinnya lyendimanyi kyova bayibuli egamba nti endiga zange zimanye eddoboozi lyange zimpulira bw'ayogera tuwulira okitegeera taata nti kyekiseera banyabo ne basebe essuubi lyembawa tekinnaba kubeera kikeerezi nnyo tutereeze bw'obanga Katonda asobola okumala emyaka 3 nga omusajja tamuwulira kyokka ali mafuta agamba nti ali mafuta atambulira mafuta obonero ebyamagero birabika banyabo ne basebe osobola okutambuza abalema osobola okubeera otya nenga Katonda omuleka amanyi Katonda kyakola kyekino abantu bangi akukwata mu mukono otuuka ekiseera olw'ebintu obugagga fame omukono gwa Katonda ne gwewuka mu mukono gwo nojjayo guno gujjudde nojjayo ne guno kati n'otambula ng'omulese ate woomuleka ayimirira tajja kugoba ayimirira ayagala omusange tovola omuyimbi omu yagamba nti mu kifo kiri we nakusisinkana oyina kuddayo bw'onoddayo agenda kukwata ku mukono muddemu mutambule abantu bangi tuli mu kwekulembera kulembera wuuyo wuli naye Katonda nga twamuvaako kivola tuli mu season nga tulina okubuuza Mukama nnyo
tulina okubeera n'enkolagana ey'omunda ennyo kubanga ne bino byenjogera Katonda agenda kutandika okubuulira abantu ebyama naye abibuulira bakyaliibe nnyo tobeera n'omwana ewaka mu nnyumba naye nga abaana bonna obaagala naye nga waliwo gwe weesiga ng'obulira nti mu kikomera kya Hajjati Madiina tulinayo omwana bw'amala okufa taata Hajjati Madiina jangu taata yaŋŋamba oyinayo omwana waffe ng'aliwo ne bbaawe kyama wakigamba mukwano Rise and Shine Ministries bubaka ki bw'erina akadde kano essaawa zino tulina tugolokosa kyoto kya family kama tugamba tugolokose ebyote waka buli era mwenna abatulaba mukume kyote waka ekyokusaba buboli wabweru manye ekyokwokya embuzi era nawo mukole gurupu nga ya family musabe kubanga tugenda kumalako nga tusabye kubanga n'ababba sente za gavumenti bava mu family mwe mukume wano ekyoto tutereeze abaana tubakulize mu nkuza eyo wa Katonda ekirala bajja ne basaba tulina project twagala gula ttaka lya kanisa wetubeera wetuli batundawo ate akasente kangi twagala $305,000 so omuntu yenna asobola okuyimirira n'akakadde n'obukadde obubiri enamba eri 0708 39 4501 0708 39 4501 tusaba muyimirire naffe. Alright. Kale, Pastor Ronnie tweyanziza obolyawo tunafuna akadde tugenda kuddamu twogere. Olwaleero bwe omanyi babakulaba baba bamanyeze kwogera ku nsonga ziri eri ogenda ye magombe ku yes. Naye tujja kubeera nga tuzogerako next time. Pastor Sibula. Eso bane mbasibula mukama omukisa tubaagala nnyo mwongere okutambuza obutambi buno butuuke ku kanisa tugolokose kanisa ekanisa egolokoke tuleme kutunuulira bintu ngeri abensi gye babirabamu naffe okimanyi titaata nga mmaliriza nti abantu bangi bali mu gurupu z'abasenga ne bakojja naye ng'ez'obwakatonda ez'abalokole bazivaamu ali busenga kola namasenga mutiiriiko banna musumba basubscribinge ku YouTube channel yaffe tulina service mwezi guno tuli mu kusaba n'okusiiba it's a restoration month mwezi gwa kweddiza byonna bye batwalako ne connection zonna ne Katonda ze batujjako ne Katonda tugenda zeddiza sobeerako tubeera ne service akawungezi okuva ku ssaawa 10 paka ssaawa emu ez'akawungezi ku Lwokutaano tubeera wabweru wa kanisa tuva ku ssaawa 10 ez'akawungezi paka ssaawa 3 ez'ekiro so mujje mukama abawo omukisa amina. Mbagaliza bye mutuwagaliza banywanyi tusinkane nga Mungu akkiriza nsigale nzeddeni Beyond the Newsroom gwe mkoto ne SRK Media tukubiriza nno gwalinayo business ng'oyagala tubeere nga tugiranga tukkiririza mu ebyo ate ye munnange okubanga tukulaakulanira wamu naye mbajjukiza nti tetulanga basamize tetulanga bafere bwepo n'abagwa mu koowe lyerimu eryo